Chochibi ni ma. Waliwo ekintu ekikugendako n'obulawo n'engeri gy'okikwasaganya. Omuntu asanyo olowooza nti one protected man ago tulaba. Omuntu asanyo olowooza ki? Nti gwe wa maanyi. Pano ajo oyo. Waya asajja temuwulira. Abaana babagamba. Nalaba omusajja. Abaana mwana n'agamba. Gwe ngu. Hey! Oli mutata yafa gwanta asake nkufunye sicha. But when Bizzy Nwagi. You want protective mother go to love protecting a new mwana we, but sometimes ball back to come at no mwana ali traumatized nebi or nebi aliba wonga abantu bamwesiba konga badde mwana ange mugumu nnyo. First of all yamanyi namubulira dda enseno bweri bwetambula. So mugumu nnyo ebintu ngebyo wabiwulira tebimuvinga nnyo tebisoba mu traumatizing kuba ebimu mbinyumunyonyola nobbi munyonyola ebimu abiraba nobbiraba muwayiriza maama we ali bw'ati ate ye alaba kirala. Yeah. First time to see him. Of course. Bantu bande tubamanyi, come on. Nsuubira okuba nti mwabimanyiira ebintu bino. Omuntu aba ayagala okuvaayo ennyo, sookera ku waani asooka n'amanyi ani gw'asobola okweripako bamuwulire mangu. Kitegeere. So it's you, our fans. Wembikkiriza namufuula serebu. Kitegeera. Naye abantu bakulwanira olutalo. Singa tulinda, ne tulinda mu kamwa okuva ekiva mu kamwa k'oyo omuntu. Wakira nti abantu bakwagala nga bakulwanirako bafani. Munange banjagala nti munaye bambi abantu nabo bibatuukako eyo in their daily lives. Abayimbi baavaayo nga Spice Dan ne bagamba tu nabo bafunako challenge yono omuvubuka y'omu Bizzy ng'era abeesibako mu ngeri emu oba endala. Abantu babeerayo. Of course omuntu yeripa ku muntu ali waggulu. So kati aba ina kyayagala okuyisaawo. Kati aina kujja eri mmwe. Kitegeera kati nammwe mumuwa platform nga yeeyongera mu maaso, yeeyongera ku disrespectinga. Kitegeera, which is not right. Kubanga ffe tuli respected as artists, tulina abantu aba looking up to us. So bw'ovaayo n'ekiboozi kyo nga kifunga, tokitegese bulungi, tekiwoomye na bulungi, tekijja, tekimaking a sense. Oba omaze budde kubanga n'ekyogenda okuyisaawo tekigenda kuyitawo. Tatuma yogera mutwala mu koti because that's defamation. Muntu okwesibako mbu akumanyi yabeerako naawe nayogera ebitundu bye wali obeera. Njagala nnyo byogerako ebyo. Today, njagala nnyo kwesa action. Naye nga kingeera statement winakitekayo ku social media. Nkiriko. Si kiwummuzanga nebwebuliba ddi. Mujja nakuba temubiriiko. Kubanga me personally I was disrespected. Kubanga ndi muntu mukulu so kubanga simanyi taata wa mwana wange. Kitegeera so. Kiriko nze ng'omuntu. Saagala kyogerako nnyo mbeere nga mba updatinga nnyo. Abantu gy'osangira abantu nga bawongeramu ssupu abyefudde akimanyi nnyo. So ekyo kankyesigalize. Yaguwangula ate nitwage nomumaziga ne Bizzy naye atandise ofuuka ekiteetaagisa. So Bizzy you lost it newobanga wayina ensonga yo. Era asobola kukuwagira naye ku bizibu bye tulina abakyala tubonyebonye nnyo n'abasajja. Basingo maaza ffe tusinga mu ggwanga muno. Tuli eno tubonaabona n'abasajja n'abaana. Kati tuli wakukuba buli ajja yeezuza ku mwana. Buli musajja ate wuyo bw'ojja nga toyina ofaanana nga bw'oyagala tokuwa. Bannange n'omuntu n'ajja okusaba omwana ne waba wuwe naye era ng'ajjidde ku zero. Guno omuntu tugenda kukkiriza bataata ba graduation. Tujja bata tetunatuka ku graduation. Bannange let me tell you something. Taata w'oba obuze. Make sure okomawo kati okomawo jude. Cover up. Toyinza okomawo ng'otunulanga Bizzy. But now you know. Wabeera nze Winnie yourself. Ku nsi nno bane wo taata yabula anyuma okudda. Halo? Sayimu. Waliwo omusajja ajjidde wano mu Lexus yakajja emirundi mukaaga akunoonya. Bane lwaki tomulaba? Kati ffe aboluseke ng'ogamba. Kuba akamutu akubwa ati yenna asibye empale ekoma eno mu bbanga. Oh my son. Ha? Era ng'endayo sibitegera nga nkanudde amaaso be nesooka mmuwa haaga. Mana otaata akunoonya. Ne kati Bizzy. Ye Bizzy. Gamba taata. I know. Blood is thicker than water. But ours is light.
So abasajja tukole nnyo ono tuko kunonya. Atiso omwana olaba nga tutukiridde mulekali kunonya. Yali kunonya. Atiso mulekere notification somewhere through a relative nti mnange watuka ngo kunetaga. Bwoba sazo obutabeerawo. Go and make sure when you come back. Rapa bize twasi mokumula bangali na ainechi kukitu ovo na tide. Mamo gena mwenye gebi uundu. You're gonna be a father. Not a nonsense. Cricket ya fuse ya kamanyi ili na kuzinu mudio maro huza. Soweji kwa lachaya gala. Kari, kakati ya unga tu.